Atege matu omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine avuddeyo matu na yambalira jeno yowe editibwa bura Museveni ne rijimu ye kunsonga yokuwamba boda ezisoba mukakaga. Kigambibwa okuba nti boda zawambiddwa olunaku olweggulo boda zino ezisoba mukakaga era Bobi Wine ekyasinze omuluma kwe kuvaayo n'agamba nti boda zino zawambiddwa ng'abakulu bagezaako okuteeka kye bayita etteeka mu nkola. Nagamba na ye abantu bano bonna abavuzi ba boda abali affected mostly ate mwatu ba low income earners oba kasente kaabwe ke bafuna katono era navaayo n'agamba nti mu mbeera eyo abantu bakava mu COVID-19 bagezaako okwetetenkanya okuba ng'ate mwatu bakomawo yadde ne economy embi naye buli omu agezaako kweyiya kubanga asobola okubaawo. Aye mu mbeera eyo tebalina alternative ndala oba tebalina we bajja kasente walala okujjako ate mwatu mu boda boda ezo. Naye navaayo n'agamba nti abantu abasinga essaawa zino be bawambidde piki ate mwatu weesanga nga bazze ate mu bikolwa ebimenya amateeka, ebikolwa eby'ekitujju, ebikolwa eby'obubbi. N'agamba ogezaako okubanga ate ba providinga oba bafuna ekyokulya ekya famire zaabwe. N'agamba ebintu nga bino regime okuva ate mwatu ne conducting operation ku large scale bwetyo nebanga ate mwatu ewamba boda mpitirivu bwezityo ate mwatu kikolwa kikyamu nnyo. Kituufu buli omu yeetaaga amateeka okugobererwa era yeetaaga ekibuga ekirungi naye ate bano bakozesa advantage nti ababoda olw'okuba nti tebabawagira ate mwatu kwe kubasaako n'akazito. Era n'omukyala eggulo Shamim Malende egezaako bafunira reflector jacket sezo naye nga naye bamutadde ku nninga era okukakkana nga yasibiddwa yadde Katonda yatuyambye mukyalo ono yamaze n'ateebwa. Era n'agamba omukulu Bobi Wine nti ensonga nga zino government ekola ebintu nga bino okusobola okuba nga providing abapoliisi obusente nti boda gye bakwata ne batwala olwo ate mwatu wa boda na bargaining nga n'owa poliisi okusobola okuba nga muwaayo akantu boda ye bagite. Kyekyo kyannyonnyodde n'agamba nti Museveni akola enkola zino okuba nga ate mwatu asettingira abapoliisi bwe bagenda okuba nga bafunira akasente. Ebintu nga bino abikondemize nengera nawe ne wokiraba olayira ddala ng'ate mwatu kuba kunyigiriza muntu wa wansi tuyinza kuwamba boda z'abantu kakaaga boda kakaaga boda ziba mpitirivu nnyo nga bw'okiwulira boda kakaaga olwo bo bagenda kulyawa ezimu za looni abagagga bo basigala baba banja. So ku PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga likinga commentinga era subscribinga.